الظلم، الظلم مزمن بتشنا في الظلم مزمن سبيس ندو مركا كان دي ان بوغ بغدا غدا تشما ما دي باوتا تي تيمو زولا مزما از يوجو از يوجو از يوجو سو بدان بيتي simanyi oba mbatumira oba sibatumira naye simanyi naye era mbatumira buli lunaku so simanyi oba mukyayagala nnyo batumira naye era mbatumiddeko nnyo abantu mwena mwena gye muli mwena mwena n'abavubuka b'e Kenya mbatumiddeko nnyo abavubuka ba Kenya bannange because kati nakyuse nange ndi muna Kenya kati wenjogerera kati ndi muna Kenya because mutima gwe nina gwa bana Kenya bajindu ziz nange ngenda kukola wane kibiina the general zeds ekate ekyaffe kigenda kubeera general k kigamba kasito kiteekako general k ng'omanya kigenda kujjako buli alina erinnya k gwamanyi oba olina erinnya k simanyi ekibiina kyaffe kigenda kubeera general k bali basiba general zeds kale eyaffe kigenda kubeera general king ekyo kijjaku buli muntu yenna kasita obeera mu bufuzi ng'erinnya lyo litandisa k oba gwani Kyagulanyi Kaguta Kanyerugaba Kanyehamba Kanyebiki Kanyebiki mwenna mwenna saagala balaba mu by'obufuzi mwenna mwenna kasita erinnya lyo liko simanyi Kyagulanyi simanyi Kanyehamba simanyi Kaguta simanyi Kanyerugaba simanyi tabana Museveni yani Muhoozi Kanyerugaba ate Kanyerugaba ya teka sali ibeera nga Kanyerugaba ate gwe nkutwala bubi nnyo kati wenna ng'oli mu by'obufuzi simanyi Kanyerugaba simanyi Kanyebushozi Kanyehamba simanyi kani Kyagulanyi bani kati ffe ba general k bebafa abaliko ffe tugenda batwala kati wale abagenda bafutu soja bakaba kamba tu umala atufudde mu yali de yabadde mu state house kati yabagenda gamba kati yafunye sente za Museveni oyo gumula boy yasoma nikakoza mutale abadde ngambega abadde nga tulimu yasoma nikakoza mutale ni fakiti gola boyo mwana maji mutende kwa SFC. So byonna byonna mbiri era ni mutendeke. Ni mutendeke. Fetu wa wamba konyi. Konyi simanyi wa baamu wamba simanyi. Nene wa baamu wamba vivafe. Wata wana muwamba vivamu simanyi. Na hiyo vanga baamu wamba vivafe wa wamba konyi. I love you so much. Na henge HV na chochija. Henge kastoma nyati na oliko ke. Kimanya umanya nti n'ogenda president wa Obundi twagala obugwengendo teekako nga president agenda kubeera enanga namulaba asobola nnyo ba president ni president olina okuba ng'omanyi okulimba bwobanga tonyonyo osobola giyita emmunyeenyo beebo beba president abatuufu ba president abakati oyo enanga oyo gwe ngenda okuba ba president era awo nga ya enanga amba nkutumiddeko nnyo president to be ana ya amanyi okunsindikira message ne mungamba sitegerekeka obangwa side ki bavomya always joking because byobufuzi byanta matelio kyanta manga byabufuzi byomu anonya kidda erinsawo yeso ebyobufuzi byo oyina kubeera nga tobitwala serious in fact bw'oba oyagala okuwangaala naleke mu nsi nga Uganda never try to know what's happening in the government si ku lw'okubamba bonna abimanyi gye bajja kutta no bonna abimanyi osobola n'okukadde osobola n'okumanya okumera envi ng'olina emyaka 18 if you truly know what the government does osobola n'okukaddiwa n'omera envi ng'olina emyaka 18 bwogeza era teriiyo bantu ba living happy life ng'abantu abali eyo
febe tulowooza they are not civilized abantu betulowooza mbu tebaasoma abantu abali eyo nga bali mu byalo nga tafaayo what is happening in the government abantu abo they are living a very good life bw'oli manya bw'ogezaako okwagala okumanya bannabyabufuzi bye bakola ssente ezisaasaanyizibwa mu ggwanga muno engeri eggwanga gye lifugibwamu engeri abantu bano gye bazannya mu politics ojja kufa pressure because all these people betulaba bannabyabufuzi oba waludda luvuganya oba waludda oluwemula oba waludda olululutya oba waludda luki whatever side jaberako they are all playing that against buli omu abazanya politics wa malisi kwa malisi ate byonna byonna byetololera ku sente so bw'obigoberera n'oyagala okubimanya you will just osobola n'okwetta munabyabufuzi wo gw'owagira gw'oyagala ennyo gw'oyirawo omubiri bw'omanya biki byakola osobola okwetta so it's better gwe byobufuzi n'obitwala as a joke bw'oyagala olwaleero jokinga nti n'owagira Museveni bwenkya bw'owagira bw'oyagala owagira omulala kyaliwo nga tasi Museveni wakuwagira siyosi waliwo omulala wokuwagira nga si Museveni bagenda kunyiga Kyagulanyi pulezidenti Kyagulanyi bw'oba oyagala osobola okuwagira pulezidenti Kyagulanyi bw'oba oyagala osobola okuwagira pulezidenti Besigye because naye yeerayiza pulezidenti kati ekizibu kye tulina byaba pulezidenti okwera abasatu kati eggwanga ky'ova olaba kati ennaku zino eggwanga Uganda zibu nnyo era bu vidiyo mubulaba ogenda okulaba egundi endiga ewalampa embwa ogenda okulaba simanyi sekoko ewalampa eki ekintu enkoko oba ewalampa anything kwegamba n'ebinyonyi byatandika okulya ebisiaga genda okulaba embwa egoba embuzi embwa eri be ku mukazi kwegamba president kasita babeera abasatu buli kimu kikyankalana neggwanga terimanya ani afuga naffe tetumanya ani afuga ono bw'ayogera ekkololo ng'oli ateeka ate simanyi ekatanga simanyi ate ono ateeka simanyi eri ogundi ekasapolo simanyi oli atadde ate wa buli omu abeera ne press conference kati ffebwe omutwe gubeera guzunga bwe guti buli ssaawa gubeera gurotati ne tuwulira ebyono ne tuwulira ebyono ne tugwa eddalu ne tuwulira ebyono ate ono yagamba yalamula ate ono n'agamba ate oyo ngenda muku kwegamba ne tubeera nga tuli mu kanzunzu bwe guti ensonga lwaki kati olaba buli muntu tategeerekeka bali awo olaba ebintu bantu n'abantu abakulu bye bakola ku social media ne weewuunya kwegamba bali mu kanzunzu bonna baalaluka naye lwa pulezidenti abasatu so kati nze nga bwe nsiba mbagamba okumala ebizibu ebyo byonna mulonde ekibiina kyaffe General K enanga nga ye pulezidenti ebizibu byammwe mubitukwase ate kasita njogera Alice, I love you so much tukomye mu show yaffe nga bwe tujja obwedda njogerako katono tona awo nga nsaagamuko ndabe nga ninda abajamanya ababeera ku Facebook bwe batyo bwe babeera tulinda abaliko mbalaba mbalaba muwere mushiaringa oba babagamba kushiaringa ki sasa mushiaringa kuba wachi mba mushiaringa yilo wachi tashiaringa taginga munyabe mutaginga gundi bintu hiyo mtu mwenye nyinyi abata sobola be tagingira oba kati akantu kanu mutaginga gundi simanyi mutaginga gundi mutaginga kanye hamba mutaginga bwawe musabe mutaginga patwana mutaginga baki simanyi follow kano gamba boya gala bakugoberera oba tuwalawa follow baba paka wa follow paka wa I follow you paka where are you taking me so nze yesiga gamba nga ko follow me mbaga ba subscribe naye bana ba follow mujja goberera paka mujje mutamanyi na kumanya nze mukibwetere bwato boya gamba abantu follow paka na kati tebate ba bali wasimanyi ndi bagambi otherwise tukomye mushyo walo sho zibera wo nga saagala nnyo teeka mu input yange oba saagala nnyo kwogera bigambo bingi
Najagala nnyo omuntu akomplaininga yayogera ebigambo bye. Kubanga waliwo ekyo gy'olabira ddala ne weebuuza. Bisatu, abakazi mwagala ki? Njagala mulondeko kimu muleme kwoya bantu. Mwagala maanyi ga kisajja, mwagala ssente, mwagala six pack. Tetujja kutuuyana n'ebintu ebisatu ebyo byonna. Tetuyina budde bwabyo. Tetuyina budde. Mulondeko ekintu kimu mugambe nti nonze njagala six pack. Ne bwaba tebasiina ssente ezo zeezo. Oba mugambe saagala six pack njagala ssente. Oba si kyekyo njagala maanyi ga kisajja nze ne bwaba tompadde. Kwegamba muleme kuya bannaye mututabula. Tetuyina budde bwa bintu bisatu. Tosobola kubanga onoonya ssente ate bw'onoonya amaanyi g'ekisajja. Tebikwatagana. Tebikwatagana. Omugagga tatuuya nafuwa. Omuwawu yabeera eri n'atuuyana n'akuba n'ava ku ntebe n'adda ku kitanda n'avaawo n'atuula munne. Omusajja omugagga talina obwo. Ali mu kulowooza tuleera ze ng'omugamba atuuyane ate ave ku kitanda atadde mu ntebe ate. Omanyi Abaganda balina olugero olugamba. Kebade ngenda mbagirira Abaganda balina olugambo olugamba. Atali nannyini ngoma yagikuba ennyo. Naye nannyini ngoma agikuba agikekkereza n'amanyi nkya ajja kubako si kupapirira. Naye tali nannyini ngoma asobola gikuba ng'ayagala n'abeeri bawulire evuga nga bw'amanyi okuba engoma. Omugagga talina buddo. Kati abakazi mulina okwesootinga mumanye kiki kye mwagala. Ssente. Mwagala maanyi ga kisajja. Omusajja tajja kuba ng'anoonya ssente ate atambule n'obudomola. N'obudomola simanyi yeepike ate akadomola kano akamazewa. Gundi. Ate agende mu jjimu akole six pack talina obwo obudde. Kati kadama bange bagenda kunyiga, naye mulina okulondawo kintu kimu bannaye. Nze mbabuulira mulondewo ekintu kimu. Bw'oba omanya ng'ogenda fumbirwa oba ng'onoonya omusajja ng'ogamba ha noonya oli simanyi wamaanyi g'ekisajja bammu. Ogende bakukuluusanya ebibyo omanyi nga naye toyagala ssente. Si kubeera mu bufumbo ate eno bw'onoonya amaanyi g'essajja ate eno bona bw'oyagala ate ne ssente ate eno bw'oyagala ne six pack. Ebintu ebyo ebisatu tebikwatagana. Wamaanyi g'essajja ayinza okukwatagana n'owa six pack mpozi balina obudde. Naye omuntu ssente tezikwatagana na maanyi ga kisajja. That's why, by the way, that is true. Ng'obuddeko mu lwaliro luno lwe mbadde nkuba. That is true. That's why osanga abagagga tebazaala baana bangi. Ne bwaba alina abakazi bangi ojja kusanga omukazi omu alina abaana babiri oli alina omwana omu. Talina. Naye omu ava akuba okuva ku makya paka olweggulo, opaka oki, ku mutuntu, misana, kiro. Owaaye. Omwana n'azaala ozadde omunaana kano katambula ne pampa wali kali kapamyo wali kali kayita maama kano kalina ebinyira kano katambula ne lumonde simanyi kano kakabira mberenge. Obwana ne bubeeraawo kwegamba n'ekiro bwonna kano bwekazuukuka bwekabuukira ate no taata ne bwaba abukuba maama awo akuba nga bwana buwulira. Kano bwekabuukira ekitanda kano ate kafuuse wano ate kano olina okasangula ate kano simanyi kayiyenva. Ng'ofaaki? Tufaaki? Busaba obwana bwo butono naye nga bulya bulungi bulina kwegamba. Bannanga abakazi mulina okusalawo n'abasajja be bantu bye bulijjo mbeera nnyo ku sayidi y'abakazi. Ennaku eziwedde zonna mbadde nkomerera abasajja kati ku luno nakomyewo kati nnakomera abakazi. Nakomeddewo bakazi. Mulondeko ekintu kimu. Abasajja muleme ba stressinga. Omusajja asiiba anoonya ssente ogamba nnyo n'ogula poloti, nnyo n'olina okunzimbira, olina okukyala ewaffe, tulina okukola embaga ate bw'obaja n'amaanyi g'ekisajja. Ng'olowooza n'alowooza ssente alowooza okulaga ate n'ogw'alina n'amaanyi g'ekisajja guma. Sekisi okumala emyaka ebiri nga tomukoze sekisi si kive beerawo. Emyaka ebiri just bwe giti. Nze nga mmala emyaka ena. Naye gwe emyaka just ebiri bwe giti tokoze sekisi. Mbwe ate omusajja tankwatako wiiki namba.
singa amalanga akukwata kwe wiki namba nenga tangula byakulya. Hey, wiki namba nga akulu sanya misana chiro nenga tangula byakulya. Kubumbi ani mulunji. Baga kukala kala vaku lelelele paka misana. Pero jata andika chisera. Manango musajja. Homsa nzempuli ranga antani. Hakala kala nenga kate sina chakulia. Njala nebwebe numa. Kati mulonde kwa chimu. Hey, kati kuluna anange ramba chome. Demba denga mugaba. Basajja abadenga balowooza nti nondi kusaidia we naye kati nange lwaleero siza baagala nnyo naye lwaleero mbavuddemu naye beebyo otherwise tugenda mushea leero maama ono bambi alina ebizibu bye omulundi ogudako nja kwogera ne taata mpulire naye alina ensonga ze sensitive lwaki njogedde bwentyo nti omukyalo ono yali mugumiikiriza nnyo okusinziira ku bintu byagenda okunyonyola mu nsi eno bakazi batono ababigumira bayizawe n'afokasinga ku kintu kiri kyalaba nga kya mugaso nnyo n'agamba bino ebisigadde abakazi abamu bye mukyagi byagimirao kyalira kanyende kati olwebaseeko neuma lunoga haa yakubye kamu siddayoyo nebagambaseeri yakubye kamu wabadde waseeko oyagala nkube bumeka maama twabadde tulina contract imbwe mumalu nao mkazi ya guma nga yae inacha focusi nze saada nyo kuwe mulabu kwa hivyo siri mtu muwe muzi na ye walo shezi tu kanga nino kubuze ni muzo nga newe mba njaga la antie chechibuzo nino chibuza because show we reta ambula let's go to ulire kompleni yomu chalono buati mbanyo nyola buati mwanyo mali jevali kwa kane jevali Mwanyo maru, ilo uzuwe mpita mwanyo. Uzuwe chii? Mwanyo maru, ilo mwanyo na mfuna. Hanyo nukwenyo gira na ye? Ndiba kita Shakira. Shakira chii? Hanyo Shakira chii? Shakira ili nye Mwami bamuitani? Bamuita boyfriend. Godfrey. Senyonga. Tugenda mu nsonga y'omukwano. Kale kuvadda. Balutumizenga mu hotels. Tabeera active. Nengaba mu tabeera active. Kiki ky'otegeeza tabeera active? Tabeera active. Tabeera nga musajja amanyi. Tayima. Oluusi kagaanira ddala kagaana. Kati yaba kutwalidde kindi ate akimanyi tajja kuyima. Kale olw'okuba nti yankwanira emyaka ena. Kati ate ng'alina ebirungi by'alina ne ngamba ajja kuyonesa nga teye nkalimu yangamba nti musala we alina essabo yagula ebintu waka biki bwe bityo. Nga bye bemugaana okuyima. Sinno simanyi nze wabula nze nkubira situation y'engeri w'eriwo okuva maliza. Nembeerawo netubeerawo naye. Ne tumaliza ne tukola ssente ne tuzimba babiri. Nze nanoonya poloti nekwata ssente ze nayina nayongerezaako netuzimba netuzimba we tuli byonna tubikoze babiri naye tubikoze speed speed ebintu ebyo tugende mpola mpola mukwana omwami ono mukumufuna yakwanjula n'akufula ofisho oba yakwagalira kebbali tiyanyanjula twayagalana as in boyfriend girlfriend kuba yansanga nze nina ewange netwagalana najja naabirako n'ewange nga anobye wa mukyala we netumaliza netukwata sente netuzimba enju eyaffe babiri nga muli bafumbo oba just as dating people twasooka netubeera nga kale nga kuba nayi siina musajja bange yali yagenda we nemwesonyiwa bwe twagana okukwatagana ne muta nabbawo n'amanya nti n'omutadde ye n'amanya nti Uganda tokyalinayo muntu nkuba namala kwogera naye nemugamba si asobola kubeera nze kaye ng'amala emyaka esatu ena takomawo waka ate ne sente nga taziweereza nga neerabirya nemugamba it's over me and you nemmuta weewaawo tekyamuyisa bungi nengenda mu maaso n'obulamu bwange ne ngaale ne give this guy chance nemuwa chance nembeera naye bukyambeera naye nagumira embeera eno nze bukyambeerawo paka olwaleero seebakangakoko na musajja sikitegedde weewaano mukwano nze mbuuza because mba njagala kumanya ekintu kye nyingirako
oga omusajja ono ogambye mbwe yaufana yali mufumbo na ku dating nga muri bafumbo nga ye mufumbo era mufumbo na ngamba nti shake njagala wenyweze omukazi ye muloga inaye bintu ebyogola byogera munju ningenda kuvaayo na mugamba it's okay era ngo omukazi amazana ebbanga ki mukyala we ya anti nga amazana ebbanga ki myaka kuba ina abaana bana kati omukati gwenga omuntu gwagamba mbu ayina ebintu agenda kuvaayo naye nga amaze ebbanga lyonna lyonna gwe tewebuuzaako n'omulogo lwaki amaze naye ebbanga eryo lyonna lyonna anti kale saakyebuuza olw'ensonga kiri nti nali mukwano ekyo tukireke ekyokubiri gwe mwatuuka yamuvi yajja n'atandika okubeera ewuwo yes yatandika okujja naye tandika okubeera ewange awo ne mubeera nga muko habitinga like musu abaagalana basula awamu oba nga muli bafumbo ng'era tusula ffembi naye gamba sex agaana kati olwokuba nali nga mukwano gwange manyi you can get someone afuka nga boyfriend wo babbaawo naye nga mukwano gwo kyembuuza tonanfuna nga musula mwenna nga abafumbo oba nga boyfriend nga nze bwe ngenda nensula wa girlfriend wange nava ena dayeli ne bwe eyo chanja ulo kubanga tuli bafumbo ne chanja ulo nzo kubera nga ndiko habitina ne girlfriend wanga tusula wamu obo ntegera chengeza kugamba nto musajja asobola okujja nasula nga ewona nga temuli bafumbo nenga muli boyfriend ne girlfriend kyaso kana kibera we kitonga jolu sinalianga sapa na yagende uwe sapa ne siganga ku masimu nga twogeranga ku masimu nenga yankubidde kubanza simu yako konga ali makage mpaka utwa wasangana kati ne zibera awo ne tumaliriza okuwasangana mwakola ki ya moving up movies na tani ko kujjo kubera awo abajo aha gwaono kitwala ne mwe wasiza atati kyenyinza okugamba wekityo okay. Aha tugende mbali kati naavaayo najja nekaiko kubeera fena fainale nga tubeera awo mu muzigo kuba waali wange nga wange my rentals nga wazimba rentals zo yes n'owasiza ku muzigo ogyo yes n'omuwasa yes kati wetubeerawo nangamba but it looks clear ne mugamba it is true it looks clear ne mugamba I can't be here with you even I have children here ate baba already bali bamanyi dadi wawe naye ngajjawo bwave weru ngajjawo ne mugamba nono ne mugamba I have some money nangamba nonya poloti ngenda kwongerako sente name ne nonya poloti mukwano gwe ye yagifuna kati yandamuza poloti zaali nga ssatu naafunawo bwe yafunawo neetamu namba poloti zamiri nga esatu nesiima emu eri saidi ze Kavumba ne muganda sinyi wano naleeta sente nange nta nezisasula ne nangamba n'okuŋaira nga netuzimba kayumba kisenge nadyo ne ngamba olwokuba nze nayina abaana ne ngamba nonno sisobola kusula mu lumu emu n'abaana oba lumu zibbiri nekuba pulaani nze kennyini nendeeta abazimbi bange nentandikawo enju ya bisenge bisatu netugizimba neggwa nga contributinga nange contributinga olwo ng'amaanyi g'ekisajja go weegali nga tegaliiwo kubanga ebyo byemugamba twabikola 2022 olwo nga temwegatira ddala oba ng'agira n'akubako saluti oba naye nga si emuntu gw'ogamba nno ojja kubeera naye akumatiza ng'omwami yes asobola akumatiza ng'omwami nga kijja nemuhazingamu kamu n'abizaako ne kati olwokuba yali mukwana nga mugamba nga tanaba kuvayo eri ng'ajja buzini olusinaali eno n'agenda n'atwala otulewe kuba yenga mu mukyala tayagala mufumbire ajanali wange nagenda neyebake uwe oba najja era niko okuba ng'asula ewange ddala ngaitakyasulayo kati nga mugabe babiganye nga mugamba genda ogezeeko n'agenda nangamba iwas successful ite what iwas successful mbweyeri yegase ye bulungi nangamba I did everything perfectly oba yalinga akulimba I don't know okay gwe nga tekikukwasa bbuba omanyi lwaki olwokubanga yayina ebirungi nga gaayi nga ayina ebirungi ate nga sikitunuide neki ate nange nali so business oriented nga ate mu business wise nga tukwatagana nnyo nga communication weeri yamaani agamba n'ogamba sex kedde ebbali at least ebirungi bino byesigadde mufunaku bibeere nga byebiri mejja neŋŋamba no let me go with it neŋŋamba kyaka kijja ttereera olwokuba oyinza okuba ayikenga mukyala ayina ebyo ebintu ntu nga byebimugaana okubeera nange netubeerawo netubeerawo mwogo omwaka gwennyini 2022 November nga 27 yankolera surprise birthday
na kunganya abantu biki biki na wa speech biki biki kolore ifene njika kimazo jingira ntazo jizimba njyo kwajindira enju kwajizimbira ikinene nezi yali munana no nyumba yenkanyete obunaga yali senge elimu dining na sitting elimu ebisenge bisatu olongeri amazo vira yo dala havude finali na jane kisani koko vila nga no mchala agenzo wanga ya novye na aleka mchala maka ye ya aleka mchala makeri nga mchala tamu noonyi ako mchala nga kola vingi katiyati nkujira amazofu vayo mchala uleza odiyo baku ataganyeko wakati ate maso na jakwana mchala umlala mchala ya ringanga mkwano gwe so yali alimbanga amleta ange wanga mkako mkaka na amlete wange na inga mchala uwe nga mbama zendi za mbama niwe datinga na agamba shakina kule chindisha ine testinga mbia tuka nufuka nilio mkazi na mgamba njala kusulipinga na mga ala kwe plusing uwe chindishiri kuye mbwe ilinga seksa vila successful vya kugamba ya vinga mbanga datika ya gula malaya so I don't know katika mbwe lache beto mbuza ako ntulu wache bwebo bawa liyo ya gala plusinga lache tawagula malaya because malaya ni bobo swade niyo wa toko zeto suwala tagenda kuda mukula ba ya vila nga successful omusajja nifu nuruto ya njoga umaru msajja ya njoga magena nga neba kano yoro tudewa liku dewa liku birthday akoze birthday birthday ya na noyo mchala ya chimanya na iba vitegela yona na ujo mchala wa waka wa waka ya chitegela kumango ono namba sato ati ya mugamba na mugamba ya kule deo ono mwala basi deo chivi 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 ono namba sato ya yako manye namba sato ehani kwa kuno nyede zako vlozi ehani kwa kuno nyede zako kubanga ebuwa yisao nalini nateka o nalini chasoma nalini kinifasi nateka o ka kioski nga sisi zenka vera mne ngazi ya utu monita katina no nyede zako nyo nama yani ba wange katina ako msaja nafanyo na yeo kuno nyede zako nyo nyo katina ngeji yali close nyo na ye na yiko mugamba evi mfako evi tufu na evi tali vitufu ani rozi na agamba msaja na agamba be na agamba ba wange kati ba wange amanyi munda ne kunguru chima chifako nebo sinu kena yagala ko weda bichi bichi vyo na kubanga chimbi vili hali na angida kati rozi wachi ya fanga yonyo kuno nyede zako ati nguru amazo muganza kujira amazo muganza na gena nga nga zingizi ne titi mbuna kwa ndwara yuta ini mdara yuta ntu ntuwe vintu nga vizi mbuna mga mba gwe za I don't have any relationship outside na yuwa chindu wale yuta ino gai nga taulida nga tafayo nga agamba tumbu ulida nzo kwa nge je vintu vyo nga chindu sawi ngo mchala nga sirika katutu wali uli ngeze na tenko kubanga nkora pusinga waluwe tugele mpola mpola mkwana waluwe mbulide ontuwala speedy temba njagala mbitegiri omusajja akukolede birthday muri mukwano muyitirivu muzimbi na maka nyo na yengera ebintu byatandika bityo kuchuka ato kutuka kwecho simanyi bichiyo no yakuze mu bino atodisa kati ebintu zichuka bita okuba benya fune njo omusajja ni first date ya sura munju na sura eno munju empya na sura eri ku mizigo jangi twaite sura kwa namgamba ngenda kushifting ebintu mbitwale waka na ngamba it's okay kati na yefula anti adreize kumulimu yali akola kutoto toto yao manager bwayise kakati oru adreize nga wa kumulimu na adreize nga kumulimu mba yi nitunga wa gama kimisi yato mbile mbile yako vishayo oru kuwa nalimu waga na ngateka uti yoku tamu gama anti umala kwa mirende ni mwaga that gap yanda ganti asuzi ino inawewe wali ya mzigo jange zene nesule ino na avana ngenju tujingi desu kani tujisulamu na bwero wale mzigo jwa waliwa leka hevi ntu wali yoko hevi ntu hevi mga sina bijeo kati like today ni mbijeo na bijeo ragulo hevi mne visigala yo nga wali yo nevi sumulizo vichunga wa mua access ya ya ine chisumulizo na ya anti saiti sura fena kwa mazo vayo finale kati ndere ya seks teri perfect kika saji tunuri denyo goge mazima saji tunuri da netuwe lao seks agana katola na umuganda ya ine njo na magoma ati sina wako kujeno matu genda tusule na magomeyo tuwa tuli na magoma kati netu hilo mtunga konko na bwari infakti na nisana sara ngamo na ana weekend nga tetusule eri na wewe netusule eri nga tuwe sebane na wewe niyo mtuna konko na agamba nani uyo wati infakti ya ini dino kimi nga tugenda kwa zinga sex akusole ni kagwa tia damu kwa zinga sex tuwe lao ngo tuwe kwa zinga sex
si, I don't know. Ani aliyako nkonyo ye yabayi ingirira. Tewali kubanga ya nonya around yu onanga tewali muntu. Na hivyo mauli lako nkona? Yes, nage namwe na inamwe na yugira na uko ugira kachavamu damu nani huyo. Kuso nikakwa tia damu. Netuvela one mga tuja kutele jira. Ngo lwati toka kwa atili lako wakili wakili no kaza nyiso lako. Ngo muntu kaza nyiso lako. Umaruka nkugambu no msaja na katineva kana ye nebucha nebuziba tuwa fukawa Luganda. Ni umu kwa taka soteka imigira. Ela na iya ngamba. Na yeshaki. Walioge liza kwa kakwa atano kaza nyiso lako wakili boti. Wano kakuomba ko. Katika nkugambe omusajja ali mutekoko akasona ne kaba ne kayima mbwe kati noketeka munda nakutukiramu ya musajja gwe nakutukiramu nejukira ngobo wulira obusungu atawo ya nasoka nenkirwanira nenwana nako nga kati gwa ngo obo mara koti ogenda mu mugundi mu kinabiro no wegira ya I to fuck my soul nga omanyi rachi nga mukosa finga ya I do Bambi. Like that ne mbera mondere rachinga kale toyagala ko omwende ko yes masiyagala ne ne yes kati ne yana ichumgana ne mugamba I fuck up myself just because sagala ko lanso bi eto wati mugamba na chimugamba ne mugasa sagala ne kitamu kwasa nsonyi yagana kati ka story mbwe natuka nga ndi rubuto gayo nga mugamba okuneba kakonga agana nga gana kati naira gaye yali professor ya ndetinga nga yali yankwana ko before naina wagaye nga basatu nga bankwana kati nezikiri zone kati bwe yantuka natwala ku hotel twali eno Kenron netula naye naye olwokuba nti love yange yali ku musajja oli natulikanga nga nkaba bukabi mazuga nga omutima gunuma nengamba ngenda kukitinga gayo ni daladala ayinza okuba naye lwaki umaru kyanka byangaki gaye yatambuddeko netugenda gambye amazima gali nti asose nanwanirira koko yagambe kintu kiri kunze netutambula ku basawo eyo simanyi yantwala eyo ba saidi zejjinja eyo bwe bityo ne batuba sente nyingi biki bikikati naamala naabikoowa nagamba nga kugenda biddamu nze bengende bweru mbeera bungi mu sexy mbeera successful gwe gwamanyi n'ebizibu babawo basimanyi bakuwonga biki biki gwamanyi nebiba nga binnuma ku mutima kati ono gaigo wasinkana ku hotel ye wamala ya wamala gundi nomu wako saa wade ya deno kukwata kuchisambi ngo omutima gununira wade wadeko na omutu nga ouli loroza mtuoli nga amaziga gampi tambu yisi umaro nkavi okubalina sinka na Godfrey nuruhali ino nchakava singo kuno mamu tugende wali kakati omutu wako nkona katune kagwa aona gana nizikana na hero kuwa nari mwagara sachi kwa langa chukuru na chigino waringa ni mbireka netubela onga we are happy hivyo hivyo na vigena ni nga nchima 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 waka kubanga yeshi ya mwuma nita chawa na chika ni nanga mwagwa kaga nanga ati nze nange simanyi and even now kati niwe kubambe sawo ino ya genze de waka na akulaga na akulaga ya dana gamba tuwa nyumiza goma nina gazibu goma nize wa mukazi gondi achitegele kati tugende mpola mpola mkwano walo chotangambi omuntu ono bwe mutandika ne mubera nga muli mukwano omutuufu ne muzimba n'okuzimba ebya sex awo nga tebibalya nnyo nga tebitulya naye nga you are looking at the future yes what happened kiki kyaba kyankalanya omusajja atuuka ddyo tandika okukyuka what happened wakati awo tokingambye ekya happening awo kya sex ya ngamba tutuuka nga tuli mmaka muno na ngamba mpulya nange nakoyo byabakazi I feel I want to settle now I don't know why your body is so attracting na yo sibaki sinyima ne wezijanga nyime bwe ntulingira gate akasolonga kagwa lwaki tomugulira vayagula omutabulire wakiri oba butaano ya namanya yabikola koko yamira bayagula yabikola koko smeka 10 smeka 10 bishitsi bitegere bibanyira smeka 10 bwe yakamira you fucked me naye gwe tusobola kunyumira ngo omuntu amanya mize mpeke lwaki olaba nga lafuta jijja ku mutima kitegeera ngaolaba is just fucking kumala kati ne mugato ddamu kumira bintu ebijja kwonoona kati tutegeeza the feelings nga zaata because actually yandibadde ne feelings nga ayimye tasobola kuyima
era gamba ambera abe ayinza okujanga byaga kwa na sekina kusonika gano corresponding na iwa janga kayini era gamba so gano kwa zina sekisi wana waka nifuma wana kazi akatali imu ni kansu baraza ni mpla ni yaka ingira buyengizi kakati ugorubuto walofu notia ifu wabuwa kiembera jalimu how did you come pregnant ya kakati urubuto ulo nalofuna era namba satu ya yoga na gambo yomwana si uwe ne mukama mlungi nawe njagala okyera bireko naguma nesika ne ngamba kale kasanji mu mutima akimanyi safu auto nalufunira mu buzibu mukubanagana kuba namukuba gamazima kyanti kizirangako nde mukuba namukuba otya mwami umayo simanyi na busungu gye bwava namukwata ne munyiga kata mute nga mpulira obusungu ngagenda nazina naleta n'ebigo bibazinideko nakumanyira nakujoga nze nyinze wa Rozi kyokka nojukira Rozi omuntu yangu tugutano wetuli mukoddomi we gwakola naye yoyo muganda wa Rozi nempulira nga nfa ye muntu gwazunze waka nengamba no kati nino koleke nga aleta ati ebigo bibazinideko kimasuuka kikibyo kikitotegondi bireesu bireesu nga atali yalesa aba aleta zaki waka nebwe simanyi nange sinika nange because umusajja teyesiba leesu leesu kati yalinga olusaabingide sekisi mu motoka kati yajja maybe it came abruptly kubanga yajja yali ajize kubanda we yaleta nganga zijjudde obuugi no si sorry sikimuwayiriza leesu wayiriza yajja na leesu emirundi gyalinga ebiri leesu eyo nga ngimanyi ya Rozi nga baika bazinide sekisi mu motoka n'ebifaananyi mbiina nakwata kazigi ojja bimpereza kubanu ku WhatsApp. Yes. Ogundi kati ogundi ogwo amanyo chambo leso baji having the deco sex. And go jira be liko stains za mazina obozi daba. Mazo kamany. Nga ngo bira lika. Na mani yeku bisa Franka namga Franka. You know it's going to chirese mna bichi bichi bichi. Ne nganji manyi leso ne sidika. Ata na kinyinyi confess nga nagamba eh kati baya ukana batya. Beta. Kati wagachi kuwaga kucho kumukuba. Kujoga. Oku kati koro twagenda mu twagenda mu tweni ba nga mugamba mpulire sekezi nnuma mpulire obulumi bwenti bwenti n'okusiyibwa na ngamba goma njo je bibadde bikiki kati bwe tutuuka nankwata essimu naaloka ngamba nze ngenze wa Rozi kati koro tuyakomerawo ddala n'akomawo enkeera yakomawo enkeera nako okungamba yegwe kukazi gwe wakitonziira kwe gusiraani gwe omanyi oli kisasalala biki nezi jua nalindi lubuto bairu miezi ina nemu waka nemu nyigira kuchitanda hao nemu kati yesawa omanyira wana wana tukati njaga tuwa ukane na wakubano rayo otegewende kila ujoga hawa kazi nemu kuba na avoga na azinde chovu nga mpuli rovu sungu vunzita siya taina maanyi munene taina maanyi abanane itatu ina maanyi gori mutonoko ya inorubuto runene kati nipulira obusungu nga bunuma mfakutwala ni mtu jari ingesa tuwa nani mutida mchinaviru na mbira mchinaviru omukazi nga weleza nyo jize kusimu kati hapaka minatuka kati nipulira kumutima ni namba nza chenja galo kuma orubuto walufunoti ya in that kind of muna kono uto narufu nila mumbiri gonga turu anaga mfakutu narufuna namu nga kumi na munana November wenafunye orubuto oro kati oruto lujia mumbigo tulu anagana kati oro ya janga nga gamba wa keti ya gamba wa hama zuko wazunga sekse bali asolo kuja tena nega tena angewe ya gamba anga nuzo ishu neviku watayo nange nagina ufanyinga watu ningawatia funye oruto kati ne mbo mtima ningambo msa jona vada njoga kwa sina oruto ningamba ningaka let me stay with this pregnancy usanga anate grand silin bintu ya achi ya ye mshitegeda nendea noruto nga mani ndere nechuka na uyachitega njiruto na vanga achuse muko katini na amala na dambuto na antulugunya na hata niko kolebe suso amua iza ntampa mele nga ajitekao na ye sexuary no kubanga kujoga na kumanyi saba kazi avira kumasimu ku WhatsApp mukubira amasimu na kwa tesimu ngori yao bwe vityo bachi ne mchala mku na strength ne mchala mku nako na izinga ne mchala namba satu na niko kubanga wala nyiso omuntu omu nimberanga mazi gani yako gani mfuka nga skeleton kati nze chambuza mkwano gulwachi to try nganga koko no gende because sinacho chisovoka ntino oba bawo no gogamba igwalito yaga atayagala ku muvire webweru
kisoro kukubanga ya kukule jindu naito kisoro kijawa goluwa chito try inga koo nola bo msajyo webbali naogezo sako ba try so bati race nola bo msajyo na ya complain inga kuna agamba si standi ganu mazima ganu mazima za sirimba nageza hako ni mfuna in fact dayo yu dali ex wange ne kati nga try to aganyo nyinyo na ere jamu njeni saka akura second option namba angaga kumfulasi namba b ngawa vera second option kuono ila nafuka nali first priority raji reason inti ya namba tasobola kubira na wakati babina namba agana zembele mchala we nanti by that time ya viko gamba anga kukwana kasazi notai namba satu oli ya muta na ye anizo kwa katibako na ye ya muta kwa nesi mtezi kia jia okay kati hana mbado ngamba ku x wuk kati x wange ni tukwata gana x wange umaru anja gana nyo ngamu uchuhulida na ya atesimu agala natuka ni ngamba koko brother wango mna ngamba no shakishu woko soko gende we gate ni kudampi ya saga kugata na uchi na gayo yu vre mgiza koko mboni gana ya ndaganti hata anja gana nyo atenze simulimu atesimu zesipia simu agala hine kira sagala okishitinga gayo no sagala mpulia kumtonga ngezikolaji sichi ulira na ngamba genda wigeze kola we na genda nechikola gayi mfumbo na chikola na gayi mfumbo yes we had sex nkubuli ya zeni ngana na bugani na mpulia ngoma nito mtomu agala we have it twice ni mgamba twice like a day is a different days or twice the same day that ngari achari ya gara tenga nze sagala ila ya ngamba but why do you fear sex what ni nganze I don't feel like having sex with him kwa kumutima sumo ulira teulira kati nendela ono gayo mlava boyevaka ini chintu uma uchija na chumu kuata bati na kukumu kati umanyinga nisita na shaking wa chitinga linga msisi wati kati mamu kona ko na hikanga mamu kamba chichi na kamba echintu badde mba nagana no mtu nga mula nagana no mtu mbiswa nitasa mwana ni mgambo vado nyanya wena mbili gomina katiswa tambula konga wia ngambo ijia tambu za mvasao viva mungi ngeswa ya mgambo mbiswa nchitambu mbiswa nchibamu sari chitambu katuju kati ita vikiriza kakati mutima ni ngamba nza sina rongeru mkuba mwami umaru na yomsejesi antulugunya mtize nini ichizibu ayenda nga bochi ulira mtio burwende kakati bo msaja just akuina umuina mwano just ate uyo ne sex siyo mutwali yao akuwa sex che chikusiba waka waka wano nateka wa senti zangu hati ngamba kakati kama ya milioni kumi wateka wa milioni mika milioni wa satu mwanana atenga na kati nyongedeo bidi mumpapula zani ebintu gondi mumanya gavantu wazi endagano chiyasi nga magezi endagano imba nyaziri echapa na chiteka mumanya ge nizi kati anti ya kati endagano teko la walichapa kati echapa na chiteka mumanya ge atena ichila nakota gondi obujudi zo wali wovi na mtu na wigula nkwadiwe ya vichivichi echitabo umwali nga akaunta deiti zione vina gula dena na avivuzao netugule moto kafuso babiri nayo naanda ganti alinzije kuna amaliza na ngamba nkugambe I've been good here I don't know why na ngamba jaga kumanye nyingi zayo sende za tampa ezange mu kapito wange olokuba nti mwagala ne ngamba no kamwe ya kola mirimu ki aina service day uwa kutoto ya vayo uwa nisi kutoto ya vayo aina service day side ki nga kubirali bajita adikeka wano kuchukube nga chiga chikonnecting eri ekive bwaisa ne chikonnecting wali kuchegundi eri gayaza yes kakate ne kwaza egundi ne kola ki ne mpata sente zange ne zimuwa kati ne mbanja kana sente zange mugama mbanja ga sente wesi tawerira abana bange wabula zange zenkola akwa abana bange zende werira abana oyira bameko ina ba nina abana nze nina abana fo bana bwe wazala mwoli omusajja ya onogo wa muzala mwa akyali muto kibedi kya miezi kati mukaaga musanvu.
kati omusajja takuwasanga like empeta kati ewamwe tebamanyi kakati bwe n'ogatta naye ebyo byonna byonna ebintu because right now ontegeera tasobola ku respecting at all jukire wamwe tamumanyi wajja buzi naye yayingira kawundo kakwe ontegeera kati tomanyi kati ate ugundi kati ate ono Rose ye Rose bakyakwatagana gorogo gamba Rose ayi kati oli amenda kwa squad bawe yakomaho nekimunyiza pakti nali nali ngamba bwa Rose yaliwa yali bweru naye yali bweru na ngamba obula mpulira abakazi banyine na ngamba nkubulirako mukazi wange nsonyiwa byenda kuyisaamu bishi ngomanyira abasajja How do you satisfy yourself? I don't have anyone. My job is to work. Yes, that is my fingers. Tajja kulwala. I don't know. Those things are just not. Does it not affect someone? That's what I think. Because if I ever imagine you fuck yourself using a finger, you cannot satisfy yourself. And she tells you that I'm going to pay a no massage. Yeah, it is true. I'm kidding. I'm not correct. Okakanako chimenya kinene nyo chimenya and it tortures psychologically yes because ochikola wachili ochikola ngo ngamba mwana halia okadama ali mchiyumba no ngamba wabera kadama ali mchiyumba ugamba kukali neka tukumungu wachikola ate psychologically ngo ino musajjao ngo lina ye kubulili it tortures you psychologically yes it does it's very much a kola umaru but you don't have a single What you want to do? Katibi mtu akola bwatyo mukwano nze kyembuza bwe banga kitufu bamukolere eddagala because kati gwe banga gwe toyina kizigo wegatako n'omuntu w'ebbali nakigezaako nga nkya mukama katonda yes. Ne muganda wange mujulizi kati ate naye yegata n'ab'ebbali yes. Mwe mutegata kati who has the problem oba ontegeera yes. Lwansonga kwa cho gamba oli ya musiba butega tako na wewe kaweka nga wana sora kwe gata na ba yes so what I'm thinking kuwanga omote ya ngamba yu gata ndi ya ngamba kwa hivyo msaji wa kawamu kwa yu gata ndi wa ni wangu bizi ya rikwe kuwa juki ya mkuvahi ya vahe na mchala mkuu watele denji ya rinange ashtegi mchala mkuu ya yore da kumanyi ee ashtegi ranti ya rinange ya ntegira mwenye kwa naba naba nga wadi basi mwakusunyari mwenye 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 naba vi kati mwenye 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 ila kati odisa agena nabe mchala mkuru eri kati jia liwa mchala mkuru kati hapa gani mchala mkuru ya mwoleka mchala mkuru jesu vichi angamu ila manjina ufunga mba kwa gande roza na mchi hawa nze amambi mtu vingi mkowo mtina kwa mtina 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 kati kurachi omuntu gwa ina mwana omu
lwaki tokera kumacha nomu testinga ko nomu gamba kati gwe fuva mu makaga nga because zena gazimba nziro gende olabe because omuntu bomu testinga ko bote kiku ajja kulya kitinga ajja kugamba wano toyina ko bibyo obo otegera omanye ntini lokayitegeza step enda ko wana tegeza ni wano sinawo. Do you know what she says? She reached the extent of going and meet my sister. Na mugamba. Ono shukira, bramu namba. Ayagana nyo, entalo. Ena, asipuwa kuntu alamu kupolisi. Na yeze, mkugamba hivi jambo vino. Sijia kwenye foji na wali gama ya tutema mateka. Atene wazama ya zeo wazi mei chitu na chini kuhenda chingwa. My sister na ngamba vulichimo. My young sister. Mbiyari ngamba I kept quiet up to now. Kati na mtu na vimanya. Na sirika. Ila na hii ya ino kubanga achimanyi no sister wa ya vikugamba. Masobo lo kugamba sister wa na sirika. Achimanyi na hii lezaraba na sirika. Masita gira ila na hii achimanyi no sister. Avigamba sister wa ya vikugamba. Yes, that is true. I message aje kutuse. Yes. Namba wajoma. Kati nze mukwano bado yagala nkuyambe ntya. Kumani bonika kunyamba. Oyagala nyumba ye kudire, oyagala musajja, oyagala chi. Kumaro. Mbadde sagara yako mbadde sagye ndende mwagala. Singaba ngatezedde. Kira mbadde yagala jo. I'm going to go to the house. Nzolawa sweat nzo jientu nulida because sweat chintu chukulu nyo hazo sente nyingi hazo sente nyingi umaru notu kawani na mbuli chitu wanaga I did everything kwa nisa kuhila wakawali unukula njagara ninaaba mcha unanizwa za yungari sima mchi akula amikaji ya unjoga. Ekiro nga bamukubira simusa omwana abeera kusimira ebyo n'omugamba naye lwaki okola bino nga ayogera n'abakazi ng'owulira n'agamba gowampasa kyayagala nenyiwe nyende ate banze badde butama nkola emiringo ningaulya n'omwana agenda kuyita mukamwa okutama takufaako kati bulwaki tofuna mukozi namwepe n'omwesasulira no kati nafuna anti ngamba lwaki because kati bwolaba n'ogamba wayi kafune mukozi nze mwenyini nja mwesasulira. That was previously inga ya gamba tayagara umuntu waka. Ni mkugande mkugande denyo, nyo. Kwa bada na yu wa mula ganti no, olidiye mfu nyo. Na mula ganti mwagala nyo. Wa mula gano mwagala nyo. Ya, yes. Kwa nganzi, okua ta, badati na ina sente, inga ina sente. Mkua ta kaka degina mkure shopping, mandala islaisi, zena suka no mula ganti. Umsidi ya mkua sa Facebook, zina mkwela trumpet, chivi, mibajia kumulimo. Segera. Ni wagana na mkuu wa trumpet siku mulimu. Nyo. Kati na wazene labu yaka janja. Aha, kati atena ye na nkubanga zikolira abakazi. Atenda sente azisaba ze ajana gamba suko nyombe na ngamba nyo la konga nzimwa. Kati mbuzo ono ye yakola chi? Umanyi tuna ono ye yakola chi cha mletu okumwagala nnyo okusinga oli nkuba cheyo. Tata wabana. Atenga na manyige saja wa denga ambia yalia ono ya nkola bulungi na manyige saja ya tagalina ono manye business wise manyewa umuganda sente ya rinjika ya kuli ya company manyewa umuganda suko mpeo kusete nga gara nga yuko zisako zinta nga yuko nga kuwala ya kwa mnye nga habili nga yuko nga yuko sana uze mudiza ushtegira ate mba yuko tawa nga kisobola yuko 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 yuko. Because olaba kati nga wano nga we chidi beyond sex kwono neri chandiba de beyond money because kwono na echa ali beyond sex nga no olia inovu nafu we nuna inovu nafu we kati lwaki ono ye wa mwagala nyo
kale na mwagana nyo zina tenira nyo nchitari tukua kagana nyo ate nanda wana wana wanga wangara ya wanga wanga soka nyo gafayo bakula dawa ishima responding kuzamu kwa kagana awula wanga na wanda saa kujia kwa nakavalete vichint nyo mkwa na katambi kacho ka na niko bago baneo kate wakai aja na asulao Hasla, nakasali wa nijia kudazaya gana, gakus. Every day. Yani nere tiyajiri, yes. He comes back every day. Kati, how long have you taken without having sex? Na ye? No, we can take like a month. After all, it's a statue. Kati mwiza wisa nijia kugela, kati kasali inda kwa mwende mita sula kudako. Mwende wangu ya mwende. Once. Takudako. Akugui ajira ona nekasimu kamu ukona na gamba jira. Ajira kasajita ga kwechiri na kwekwasa kwa sako. Sasa entakti yoroku vanti guvo ya ga. Sala unango ina kushuka vucho. Akukwata kutako la romansi. Kajiru wako nyo. Kainzogwa. Kajiru wako nyo. Kati mukwano bado ya gala nkoleche kita kile. Okusingi na gala jende desi wako. Umarumpali na kumanya. Chidu shino chide kunja. Chiri kumusajja. Choko vili. Omusajjona. Singa tuba chisudi. Ewa chiri kunze uba chiri kuyye. Tusofu na itutandikila. Bapila wanga chiri kuyye. Kwa hiya gamba ya viko umani katiye aswana sapule mpago. Yesu wanti katia dawa Yesu gwaliko Yesu ngata kiliza renzi kati Yesu chigwa kiliza moya mkiliza ukwenda unaye alimbo enzi gwaliko mkati mtakora vimeza ya gare mimele safti mfunji mimele mbadenva mungi mwine ni giruji ya wakatholiksi mjemba denva niko mao nisikemba na ngamba ya agenzi na agenzi ni mkwesu ni mungambe mele yuredi na gamba kituwa chungwa nina jengendo liye mele. How old is your baby? My baby is 7 months now. Mwala mwalenzi? Mwala. Well, according to the way you see, do you have future there? Ama yuna future, which kind of future? Like osuubira okubeera mu bufumbo obwo for all your life nga bwo yakyagala the way you see the way it is moving omara bwe mbadde nkyagala nice manyi wati nasoboka kubanga obulumi nina bungi obadnsula ntunula nokaaba namayinafuma nagenda amazima gali ntinsula ntunula watifunga gayo ono ebimu kwaza nandigambye ti sex ono ate ne wali roho wali nga kwagala era sex naye teyamukolanga yalinga tamukola okay ne bwe yandibadde nga takola sex naye nga akuyisa bulungi as before it wouldn't torture you yes nga I have respect kale ne bwe yandibadde ayenda naye nga takikulaga nga akuwa respect iyo ya waka exactly I don't choose that man just because nti alina other chicks no I deserve respect. Ya kulaga na kuvuma. Gwoso kisa mchala una mgamba gori kisa salara. Lozi ya kubanga masimu. Naga kuata. Na mgamba wano wakubaba mvuma. Nga waita kusumi yangi. Na mga wabagala jenuwense. Nga mwe gana. Gwama lukushaga na luka gamba nze. Na nini ganyiko kulozi. Hei wabade mchala nilinga ndo mtu onguza. Nchi ya mchala yanga mgamba. Roza akula mirimuchi. Kakula miti yao. Nchivanda. Na ya wabwai sawo. Wena ukolela wise. Zinkolela kawing. Nenga nga mukolela kawe pate musula wala. Yes. Lwaki mukolele na tena musula eri wala bwe mu. Kati. Which but just dent to but get off na party. Get off na party. Nayo mas nanga akola. Tujye chikola kiki. Ngabo chewonyiza nange ndefuza. Na terera. Okay, omuchala mulide tugenda kwogera ko ne nomusajja tugenda kwogera ko nomusajja naye tulabe because ekyo nno kizibu kya maanyi
naye ate ekyewunyisa nga bw'owulidde omukyala annyonnyola nti omusajja ye bw'agenda ebbali ate akola ate kati omusajja evumu biki biki saagala nnyo okudda mu sitoole eyo because muwulidde naye gwe naye bw'obeera ng'oli maama tuula awo buuze singa obadde ggwe what would you do n'ekirala abakyala kino nsiiba nkibagamba never rush omukwano guno ogusooka never omanyi abakyala bwe mufuna omuntu ng'olaba nti n'omuntu mutufu you are always quick to decide to settle ate mwe mudeciding okusettolinga you always do things that are permanent mukola nnyo ebintu ebiri permanent ensonga olaba bakadaama abo siba mbayombesa mmwe siba mbavuma sirwa kuba sibaagala era mukimanyi nti onse singa obbaagala era ekyo mukyogera naye bwe mugwa mu mukwano mwanguwa nnyo okwagala okukola ebintu ebiri permanent ebisobola okubakuuma n'omuntu ono okuzimba nnyumba okugula poloti kwegamba mu kukola ekintu ebiri permanent ate mu maaso awo ate munange omusajja ye kisobola omutwalira emyaka nga tanna decidinga oba agenda kubeera permanentli naawe naye gwe omukazi bwagwa mukwano olwaleero mu mwezi gumu aba atandise okulaba ebirooto bye mu maaso nga biri mu gwe yegwegwekwegamba n'atandika okukola ebintu ebiri permanent mu bulamu kati wagenda okuyitawo omwaka gumu ng'ebintu bye yakola bingi nga ne bw'ayagala okumuvingaawo egenda ng'alaba bimu holding back kamba banange omukasajja namuteeka mu ssente zange zino omusajja ate nagula poloti twagula naye poloti ate twazimba naye ennyumba ate twakola naye bizinesi bweti nze nkubuulira basajja batono nnyo agwa mu mwezi gumu emyezi ebiri emyezi esatu naga n'atandika okukola ebintu ebiri permanent mukyala oyo era omukyala omusajja bazibu nnyo agenda otandika okukolera bizinesi nga wayiseewo ebbanga agenda otandika okuzimbira ennyumba nga wayiseewo ebbanga agenda otandika okugulira poloti oba okuteeka ku ndagaano ze oba ku byapa bye nga wayiseewo ebbanga naye omukyala yasobola okukikola n'akikolera n'omuntu gwe yeebase naye jjo just as like that n'akyusa endagaano n'agiteeka n'akugera ku makya ne bakola joint account ebintu ebyo bye mukola mu permanently bintu ebyo ebiseera ebisinga biva holdinga I love you tugenda tutandikira awo ate tuuze ku saidi y'omwami bwe tunaba twogedde naye father I love you so much for God and my country respect until next time bye bye